Okay, assalamu alaikum warahmatullah. Abatulaba ku musawo Joe musiibye mutya mugyebaleko kansibire muli bulungi naffe tuli bulungi. Olwaleero nzize n'obutiiti. Nga bwe mubulaba wano abaami beebuuza abakyala abambadde obutiiti baba bafaanana batya. Omukyala ayambadde akatiiti abeera afaanana bw'ati. Ekiwato kye tekiba plain nti kiwato kikalu. Ekiwato kibaamu akatiiti. Omukyala eyayawula yenna omulaba bulungi ng'akatiiti kamutuddeko kaba kalabika bulungi nnyo, aba alabika bulungi ng'akambadde. Omukyala ne bw'aba akweyambulidde, bboode ye eba enyuma okutunuulira. Obeera n'awantu awakusikiriza naddala ng'ayambadde akatiiti akalabika obulungi. Kala ng'eri hot, abaami abasinga kisinziira ku gundi ku skin kala ya mukyalawo, naye omukyala ng'akwambalidde akatiiti nga kano n'okasanga nga yeeyambudde accidentally n'oyingira n'olaba omukyala ng'amasamasa bw'ati ekiwato, olowooza amaaso osobola ogajja ku kiwato, tosobola gajjawo era gabeera awo ng'olaba ekyo kimu, ng'olaba akatiiti omwana ashananye n'ayikola ki, n'ayitayo buyisi. Akatiiti kambalwa abaana abawala n'abakyala abakulu abafumbo. Kisinziira oyagala lines mmeka. Abaana abawala bano ba sweet 16 paka ku myaka 20-23 basobola okwambala layini y'emu n'agamba nze njagala akatiiti naye saagala bingi mu kiwato, n'akola layinizi ze 2 oba layinizi 3 nga kano. Zino ziri layini 3 z'abaana abawala oba layini emu oba layini 2. Ye kyayagadde obungi bwakyo kyayambala n'ateeka mu kiwato n'atambula nabwo. Osobola n'otambula nabwo ku booda. By the way, waliwo obutiiti obw'eswaga. Waliwo obutiiti obw'eswaga abaana abawala ennaku zino bwe bambala nga ye just akambala for fun kubanga alaba n'abakulu bakola ki, babwambala n'akambala n'atuula nako ku booda bwe bagenda ku biiki bwe buubwo. Obutiiti obwo bukolebwa nga bwo bwekyo, naye waliwo obutiiti akayitibwa akatiiti akawange nga kaaka akatiiti kagenda kukola mu kisenge yokka ng'era tokkirizibwa nakasaza mu masaŋŋanzira. Akatiiti ako kaba kawange kabaamu eddagala. Tokkirizibwa kukasaza masaŋŋanzira katambuzatambuza. So ng'ate buno obutiiti obukolebwa ennaku zino obw'eswaga bwo osobola otambula nabwo buli bw'oba olaze. Waliwo ali eyo ng'agamba nze njagala nnyo erinnya lyange, nze Rahma. N'agamba Rahma munkolera akatiiti nga kalimu erinnya lya Rahma, n'atambula nga erinnya lye lyeriri kungulu nti Rahma ng'erinnya lye lyeritambula. Oba omwami ali eyo n'agamba nze mukyala wange ye Vivi, munkolereyo akatiiti nga kalimu Vivi. Ne tukola akatiiti nga kalimu erinnya lya mukyala we, kati kiva eri ye oba kaswaga nga tukola ak'eswaga nga kalimu erinnya we. Kaba ka kisenge era tujja kakola tukawange kabeere nga ka kisenge. Kati ate mulimu abakyala abaagala ennyo abaami baabwe nga ye muyitirivu ku mwami we waafiira bano. Nze omu bwe nti n'agamba munkolera akatiiti nga kalimu my king, oba omwami najja n'atugamba munkolera akalimu my queen, oba ne muteekamu amannya gammwe, kisinziira ku bye mweyita. N'olwekyo mujje mutuwe order z'obutiiti nga zirimu amannya gammwe, zirimu erinnya lya partner gw'okakolera oba erinnya ly'osinga okukola ki, okwagala okumuyita. Kyonna tujja kuba tukikola. Bw'oba oyagala kya mu kisenge era tugenda kukikola tukiwange. Bw'oba oyagala kya swag era nakyo tugenda kukikola tukikole nga kya swaga. Obutiiti tubukola okuva ku layini emu paka ku layini za 28. Bwe z'oyagala z'otugamba nti nze senga njagala bweziti era ze tugenda okukukolera. Zonna z'oyagala z'oba otugamba ze tuba tukola mu kkala ez'enjawulo. Omukyala we asobola obba nga munene nnyo nga teyayawula ng'ono omwana omuwala w'omulaba alina akawato ke yayawula. Owo asobola okuba nga alya emmere nakkuta. Kaakati ng'otugamba owange munene nnyo ayambala sayizi bweti, gwe kasita otugamba sayizi ebirala sirika. Okitegeera? Oba oyagala kalinnya tugambe n'erinnya ebirala kola ki? Sirika. Tugambe sayizi omukyala gy'ayambala ffe tumanye ekyokkola. Tugambe colors omukyala z'asinga okwagala, oba si kyo gwe omwami atuleetedde order oyagala tukakole mu kala ki? Abaami abasinga baagala nnyo red ne gold, abalala baagala nnyo gold yekka. So ng'ate abalala baagala nnyo kala weight. Mulimu abaagala white, mulimu oli ejja n'agamba nkolera black oba black and red. Okitegeera? Kati gwe ky'oyagala ky'oba otugamba kye tugenda okukola. Akatiiti omwana omuwala akambala ne kabeera loose bwe kati. Kati olaba bwe kabeera loose bwe kati, kangeze muli mu kazannyolo, muli mu kikolwa,
bwe mumala okubeerawo nga muli mu romansi zammwe okakwatako nga bw'okwata ku mubiri guno jjukira guba gwokya gubeerako n'oluyoyayoya kati omubiri guno buli lw'ogusembezaako akatiti bw'oti akatiti kano kajja kuvaako ne luli olwoya bubeere nga bumusika nga bumunyonyoogera nga naye bw'atambuza ku kiwato bw'oti ng'ono okitegeera ogenda kuva onyumirwa obulamu ng'ofuna ekisavises esinga kambabulira abaami abakyala abaana ab'obuwala baagala nnyo obuntu obutono mmwe ate bwe mubuusa amaaso bw'abeera n'akatiti kano kawa omulimu leka gamba muno anze simanyi na mugaso gwa butiiti beera ng'okakwatako bw'oti bw'omuyisaako obugalo bw'oti buno obutiiti bugenda kukwata obwoya ku mubiri gwe beere nga bumusika awo ogenda kuba omunyonyoogera mugenda kuggyawo omuzannyo mufune moments mu bulamu ze mutagenda kwerabira n'ekirala bwe muba nga muli mu kikolwa olwo mwerya bwe ŋŋamba olaba bw'aba akambadde bw'ati n'abendinga olwo ku sitayiro y'akabuzi bw'akutama bw'ati gwe abadde agenda okukwata wano osobola okusigala ng'okutta akatiti kano like kaba kaleberamukko katini n'osigala ng'okutta omukono gwe oguyisizza muno gw'okutteko ne wano ng'eno bw'okola ki bw'otwala emmaali yo bw'olya nga bw'owoomerwa obutiiti buno butiitiibya mukira bwongera omukwano mu kisenge obutiiti bwa bbeeyi nnyo era kya muwendo nnyo kyakwewunda eri abakyala nga beewundira abaami baabwe n'olwekyali eyo nga tobulina nkugamba tosubwa leka bintu kuyitako ng'obiraba bulabe jangu okwefunire wano ewa musawo Joe ndi ku Freeman Building Unit 972 wetusangibwa obutiiti ng'obwetaaze jangu obufune mu bungi bwabwo tubulina tugambe bugambi saizi ya mukyalawo tugambe kalazi zayagala oyagalamu kalinnya oba toyagala kalinnya tukola delivery yonna gy'oba oli wetuwe odayo tugenda oba tudelivaringa straight away tubaagala nnyo nammwe mwebale kutwagala mwebale kusharinga mwebale kufollowinga abajja ne mutukyalirako okulaba ku bye tukola n'okutuwagira tubeebaza tugamba nti Mukama Katonda nammwe abaweemu kye musinga okwagala mubeere bulungi mweraba